Eyattibwa oluvannyuma lw'okupangisibwako emmotoka ye Kaweesi John ng'aziikiddwa ku kyalo Katete namulaba Kabulasoke mu disitulikiti y'eGomba. Okusabira omulimu gw'omwezi gulemeddwamu omusomesa Ssemaka Edward Ngu n'ennyimbe olw'okutema omususu mu ggwanga abantu tebakyali mu ddiini. Abantu abo tubasabire. Emitima gye balina egiringa ejjinja gikyuke Omukama abakkemu. Olegwantambi batulabudi ayinidi abakungu baze engeri kitaawe gye bampangisizaamu ne bamuta ekintu ekikaabiza abakungu baze. Ettegedde gy'olaze n'abagamba ngenze kambugu naye bwe mba mbuze awo mujjo otandikira okunnoonya. Bwe yabagamba ekyo n'atoola 13 n'aziwa munne ne batambula ne bagenda. Ayongeddeko nti omulambo gwe gwazuuliddwa omwana yabadde atutembozi ku ttale era ng'Asangiddwa n'ebiwundu 32 nga n'okuvunda yavunda. Waliwo omwana eyali alunda embuzi n'asanga akakwale n'ayagala okukakwata. Ono asibye gavumenti okubayamba ku batemu abapangisa kitere ne bamutema ali ne bamubako emmotoka y'omulambo ne bagusuula mu kibira e Kalowo ekiboga. Ba batubuulidde ne batugamba ekifo ekyo bakattirayo abantu ba mirundi yenna ono waakuna. Ebyetunga bino bwe bigwawo mu ggwanga bina bina nenyo bijja bitegeeza. Namwandu ne bamuleka bategeeza ng'omugenzi babalese mu bbanga kuba emmotoka bali basubira okujja ssente abatemu baagitwala. Wabula abakungu baze bagudde mu ntamu y'emmere ng'okusabira omugenzi kugenda mu maaso. Yo poliisi esanze akaseera akazibu okuggyayo omulamu gw'omuvubuka abatikidde ettaka mu kinnya ekyakabiri nga kitwalidde ennaku bbiri okumusikayo. Kale tuyinze mu kulaba okwe baali bagisima bubi kuba ebadde erimu egenda ekola bino ng'ewete bweti kubamba abakozi bagikozeeko badde bangi. Buli ajja n'asima n'alimwa ng'avaako ade bagala futi nkaaga. Ku ssaawa 3 ez'okumanja poliisi abantu ng'ekomyewo ng'ekulembeddwa mukulaganya poliisi n'omuntu wa bulijjo olw'okristopher n'abazima emmoto okuggyayo omulambo. Poliisi erina okwongera ku nkola gy'ekolamu ebintu. Tosobola kuba nnaku bbiri ng'oziikula omuntu omu. Poliisi naye eringa ng'eterina tekinologi. Ebyo tukozesa ku kyalo nkumbi biki nabyo bye yazze nabyo. Agnes Najjuma ne Robert Musanja bakisakidde gule ino ku Bukedde TV.